Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Akasana kakyagenda mu maaso n'okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, newankubadde ng'ebitundu ebimu etonnya wano na wali. Bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga nga omukubo gw'enkuba gwongedde okuseseetuka nga gudda mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Africa, ekireeseewo omusana okubeera omungi mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera eby'okumakya, mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, Kampala ne Masaka, tusuubirayo enkuba okutonya, so nga ebitundu ebirala tusuubira nti nno akasana kajja kkeera kwaka. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe, mu Jjinja ne Tororo, tusuubirayo oluwandaggirize, so nga ate yo mu Soroti omusana tusuubira nti gujja kkeera kwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okukeera okwaka mu bitundu ebisinga obungi, kw'ossa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe, naye tusuubira nti nno omusana gujja kukeera kwaka. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka, era ng'ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 mu bitundu ebyo eby'e Nakasongola, mu bitundu ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe. Kampala n'emiriraano ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga Jjinja ne Tororo tusuubira nti ebbugumu lijja kubeera ku degrees 28. Yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi, nga mu Kaseese ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga Kabaale tusuubira nti n'ebbugumu lijja kutuuka ku degrees 24. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonnya, nga n'awamu ejja kuba nga erimu okubwatuka okw'eggulu. Lyo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29 mu bitundu ebisinga obungi. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebisukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu Nairobi tusuubira obudde okubeera obw'omusana, so nga ate yo mu London tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 24. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.